Okulima enkoolimbo, muzifukirire, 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 mube obudde bubeefuukire, mubeefuukire, mubeefuulire, mubeefuulidde mu budde bwammwe obubaweereddwa, mubeefuulire nga mukola mikolo. Mmwe abatukuvu temulwana na majambiya, temukwata mmundu. Muwanjagire Katonda abawe emikolo egyo gye muba mukola, ebirala mubirekere abalala ababironderwamu. Eh? Gwe lima enkoolimbo, leeta amazzi ogambe nti bano mbeefuulidde. Abaatuula ku muggo gw'obuyinza, ne baguzza n'ennyuma. Abaatuula ku muggo gw'obuyinza, abaatuula ku muko, omuko atulimira, ate gwe ffe gwe tulimira omuko omukulu. Tubalimidde enkoolimbo, buli muntu atuule w'atuula, tubakolimidde. Abo bonna abaagala okuzikiriza ensi yaffe, abaagala okuzikiriza eggwanga lyaffe, abaagala okuzikiriza obw'omwoyo, tubakolimidde mu nnimiro yaffe ku lulimi lwaffe, tubakolimidde ku lulimi lwaffe mu nnimiro yaffe, tubakoddemu, tubakodde mu bulamu, tubakolimidde mu bulamu bwaffe. Mukoole ennimiro zammwe, tubakolimidde mu bulamu bwaffe nga tubalimira enkoolimbo zibagobe. Omuggo ogugoba obulimba wano gubagobe, mubalimire enkoolimbo. Kijje ku nze. Ndi mulogo omukulu, omulongo omukulu agolokose. Ndi mulongo omukulu Kigongo awakisa banne, awa ekisa banne. Ndi mulongo omuto eyeetowaliza banne kityo. Ndi mulongo kato, akeetondeka mu banne baako akatondo. Ndi mulongo Kizza akolerera okuzzaawo amazima. Ndi mulongo Kaggwa akolerera okuggweesaawo obulimba. Ndi mulongo Kamya akolerera okumulisiza ensi. Ndi mulongo Wasswa awasa era n'enzaala awa ekisa. Ndi Kigongo n'ebirala. Bwonna obulongo mbutuulamu, ye nze omu mu bwo omusanvu. Ŋŋenda ne mulongo ow'ebweru ku munaana kiteerera atereerezebwako ensonga. Nti ntuula mu munaana ogutawanikirwa kasolya, ngutuulamu. Ate ng'omunaana tugulabye guli 100 ku kinne waakyo, 100%. Seenyumya naawe bw'otegeera ekyo ky'oli, ffenna tuli mu bumu. Naye okutta emmunyeenye omusanvu mu ggwe n'ozitegeera, ogolokosezza obukulembeze omusanvu, obukulembe. Maama yatuzaala abaana musanvu, n'atubumbira obukulembe musanvu. Ali yasa akakulembe n'akamu, balimutwalira Ssewazzike n'amulya. Bw'otuula mu kato ng'omanyiira Wasswa n'Ekigongo, kubanga nti ggwe walabikizaako obulongo. Bw'otuula mu Wasswa ng'ojooga banno. Bw'otuula mu Kizza nti nze nsinga. Bw'otuula mu Musoke nti teri mulala, nze Wasswa nze nasooka, simanya nze Kigongo. Ffe obukulembe tubukozeseza mu bumu, tubusaanukulira mu bumu, naye buli lw'oyasaako akamu ng'ozikiridde kubanga weemanya n'otamanya kiri mu kakulembe kalala nti kye kigenda ate okukuzikiriza. Weezikiriza wekka. Obukulembe bukolera mu bumu. Kati bano abaava mu bukulembeze obumu bakoolwa, bakolimirwa mu nnimiro, bakoolwa mu nnimiro ne bavaamu, mulime enkoolimbo. Ekyo bwe kinaalema tugenda kuggyayo empindi ku mabega. Nja kuzirima nga nzira ekyennyumannyuma. Tulabe anaasigalawo. Bannanfuusi mmwe. Njogera ku mmwe bannanfuusi abalina obunnanfuusi. Obulogo bwange butukuvu. Guno omukolo n'emikolo egitandise okukolebwa n'emirala tetujja giteeka kuno. Egyo emikambwe nze mbadde sigikolanga, naye kati kyekiseera ekyokulima enkoolimbo, okulima obuko obwayingira mu bigambo wano mu kigambo. Oho, omukiga bamuddizza embizzi ye, oyo akiika mu byonna nga y'ekika ekikulu mu kiga, nga y'ekika ekikulu, kubanga oyo ye munnamawanga, ye yawa amawanga gonna. Nze mpitibwa munnamawanga, nkoleramu nze ne bwe nnaaba nfudde, naye omwoyo ankoleramu ye munnamawanga. Munnamawanga tekitegeeza nti situdde mu bwa mwoyo. Gwali mukono gwange gwe yatuuzaamu emigabo gye okugabira ensi n'amawanga gonna na buli muntu, ne mbeera munnamawanga. Omunnyolo, omunnyo ogulungibwa mu bintu byonna, olunzeemu gwenkana ki? Nti balirunga munnyo ki? Atali ffe, atali nze oba ggwe, mu bumu ne gunoga. Nze munyolo, nze munnyo omukulu gwe balunga. Naawe bw'otyo aweereddwa okutuula mu nnyumba enkulu, kuba nze njogerera mu nnyumba enkulu, ndi bumu nayo. Njogera kubanga ebyo bye njogerako byange, naawe mu bumu byaffe. Obusu obukira sukaali, sukka yasukkulumye kitaffe eri sukaali, obusu obukka eri mmwe sukaali, era omunnyo ogw'ensi n'eggulu. Balirunga ki? Balirunga munnyo ki? Mutegeere. Nabagambye nti okutegeera kulembeka olwaleero ku bigambo ebiri mu kukka mu bbakakasa. Omunnyo omunyolo gukoleza eki? Gujja gulunge. Batulungira otunnyo, batulunga mu nnya, mutuule mu nnya, batulungira omunnyo, batulungira mu nnya, nnya, nye, nyi, nyo, nnyu, obunyuunyuutivu, obunnyo, omunyolo. Munnamawanga yaweebwa amawanga gonna n'ensi. Soogera bwogezi mubiri guno oguvunda ne guwunya, naye guvunda ne gulamuka mu bulamu obutaggwaawo. Ekyo kye njogerako. Obala bibala ki ebiri ku lulimi lwo mu nnimiro yo? Nze ebyo bye mbala. Naawe ebisunsula oba tulage ebibyo, osaabulule obulimba. Kubanga bigambo bya mazima. Mwoyo abalumiriza ng'abyogera ti omunnyo gw'ensi gukomyewo omunyolo, era oyo ye sukaali, obusu obukka eri mmwe sukaali. Obusu bukyakaali mu mmwe, sukaali akyali mu mmwe. Ekikajjo ndi kika ekijja buli lunaku, ekika ekijja. Ntuula mu muzingo, ndi mu muzinge. Engabi ngivaamu nga mmaze okugabanya, ne ntuula mu bujjuvu obw'omuzingo, omuzingo nga nkomekkereza ndi kakomo. Ndi kkomekkome ng'erigenda emugga, kakomo akakomekkerezebwako mu bwekkomekkome ku luzzi, oluzzi oluzzaawo, ate oba okyeyongerawa. Naye mwalusukka ne muyingira entobazi, ne muzzaawo bye mutategeera oba ebitali byammwe. Bwe buvunaanyizibwa bwange bwe njogereramu ebigambo bino, olina ky'oggyamu, olina ky'otegeera, obikkulirwa ebikulu ebyabikkwako mu bw'ebika. Ndi kikajjo, ndi kika ekijja mu bika byonna, ekya nnyonyi, ekinnyonnyola mu bunnyonnyozi muzingo. So nga ze zirimu omuzingo. Kiramba ekikira mu nnamba, kiramba, mulambo, ddamba, mamba. Ntuulayo ne kitange, nnyanjula abaana mu nju ya kitange. Abo abalangira abakulu ab'edda ne batuula mu muzinge mu muzingo ekika ky'Abakabaka. Mmwe essaawa be bataddewo mutuula munda ne tubakuumira mu ffe. Kitaffe atwekuumiramu y'atukuuma mu bulamu. Mudde munda ya kitammwe, mudde munda mu mwoyo. Kitammwe ababugirize muwone emisege gy'ensi egibalya, kye babagamba. Bwe mubeera mu ssaako ekiri ebweru wa ssaako temukimanyi. Naye oyo atudde mu nze, ayogerera mu nze, amanyi ekiri wabweru wa ssaako. Ggwe tomanyi kiri wabweru wa pulaneti eno. Naye atudde ku layini akulaba munda eno, alaba n'ekiri eri. Missioni yange yakuleeta Jupiter njuba. Naye nkolera mu Jupiter, nkolera mu star Saturn mu kuzikiriza. Ate era nemukuta sata ta ta tana satana. Tibwetaba ntaanya satana ate alizzaawo ebintu bino. Nkolera mu Jupiter mu njuba, nkolera mu Uranus okwola ensi, nkolera mu Venus ffenna ensi ffene Venus. Nkolera mu Pluto mu lubuto lwa nnyabo. Nkolera mu Mars mazima. Nkolera mu Earth wakati mu kusiga. Nkolera mu Mercury mu makyusa g'ensi. Venus gundi planet kigyesogeddeeko. Ebyo byonna mbikoleramu. Okategedde ako? Mu Earth, mu Jupiter njuba mbyogedde. Mars, nkolera mu mazzi naye mu kumaliriza omumalirizi. Ndi mumalirivu mu byenkola. Nkolera mu Uranus ne Mercury. Wabulayo ng'emu sikyagijjukira. Pluto, Saturn, Venus, Earth, Jupiter, Mars, Uranus, Mercury. Endala ani? Munaagimpa abagijjukira. Ezo zonna nzikola ki? Nzikoleramu. Naye nnina enfuga oba gye nkoleramu mu ezo. Nange mwe nsinziira okukolerawo endala. Naye mmala ne nzivaamu. Kubanga mu kisaawe kanzije.